Ero abasiraamu bonna lwe basadde Eid al-Fitri oluvannyuma lw'okumalako omwezi omutukuvu ogwa Ramadan era wano mu ggwanga emizikiti egy'enjawulo gikubyeko bugule ku mizikiti e Nakasero okusala Eid kukulembeddwa amamyuka Amir Umma Sheikh Yahya Mwanje. Amir Umma Sheikh Muhammad Yunus Kamoga mubaka bwe asabye gavumenti okwongera amaanyi mu kukwata abali b'enguzi awatali kusosola mu bitiibwa na bifo bye balina mu gavumenti kisobozese okubaawo obwenkanya mu nkwasa y'amateeka. Nange oluga nti omuli w'enguzi yenna mukyamu oba alyani oba alyani amateeka gamukoleko nga kyetulabyeko kitono ngamba kiro kibeere oba bakuluma balumire eddala naye baleke kuluma nnasfi ate kyala kisajja ebeereyo nga eryobutaala. Kamogera avumiridde omukwano ogw'ekive gwagambye nti gutyoboledde embeera y'obuntu n'ekitiibwa ky'eddiini n'asaba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni obuteetiriira ateeke omukono ku tteeka erikangavula omuze guno era litandikirewo okukola. Nza gamba nti omuntu akola kikolwa n'ensolo tasobola kikola n'ogamba nti ate kyetaaga okulowooza ennyo gende wala. Nze ngamba pulezidenti abeere mugumu nze bulijjo njogera namugamba nti omusajja mugumu baali 27 ne bagenda ne bakwata eggwanga lino kano kayinza obbalema kano olwekyo kino ekyebisiyaga tekirimu kisa era temulimu kwekerakeranya nti aa ffe ng'abasiraamu twogera lwatu ffe ne tukkiriziganya na kikolwa ekyo etteeka lyaffe ligamba akikoze kumutta ekigambo bwe kiri era ffe tumugamba pulezidenti otabuli tumugamba nti nywera wetegereze sayininga etteeka abantu bave mu kukozesa abasajja bannaabwe kubanga abakazi be batusinga n'obungi. Sheikh Yahya Mwanje mu bubaka bwe asabye abasiraamu okwongera okutya Allah n'okweyisa obulungi nga bwe babadde mu mwezi ogwa Ramadan kw'ossa okussa ekitiibwa mu bakulembeze baabwe. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man ataa al amir muntu bw'agondera omukulembeze aba agondedde mubaka. Lwaki? Allah yeyamussaawo abantu bonna tetubeerawo ashiwai nga bwe twagala buli omu kukola kyaba ayagadde. Omuntu ateeka okugondera omukulembeze we kyenva mbalamira ti Allah sisimu gye tubaddemu ebadde tenywa mwenge ebadde empulize ebadde ngonve eri mukama waffe yeyo kweteeka okuwangala kwe twatufiira. Mwanje era asabye omukulembeze w'eggwanga okulondoola abakozi ba gavumenti ensimbi ezibaweebwa okukola emirimu n'engeri gye bagikolamu kisobozesa okukola emirimu gy'eggwanga mu ngeri ennuŋŋamu era ey'ekikugu. Ng'abantu bonna tebatambula abayimiriza n'alowooza nti bamuyiriza eggwanga lye lyonna bwe litola atambuleko mu nsaalaba ebinnya emmotoka ezigwayo n'evaayo nga teyina ne gyeraga walabe ekkubo lyonna genda wano mu kisenyi genda wano kulya ffe ebitingiza ku ntemeroodi amina kyonga agafulumizaako ensimbi kyekusabu nze kyemusaba kimu ateeka obuvunaanyizibwa anoonyereze ku bantu abo atambuleko mu makubo agaabuuze ti ensimbi zino nazikuwa lwaki teryako ajja kulaba ng'abantu benkuba mu mitima bwe banaagaana abavunaanyi kubanga obusobozi obubavunaana abulina talekaawo baleke kukola bye baagala. Meya wa Makindye Ali Nganda Kasirye mulya nyama avumiridde okukwatibwa kw'abasiraamu n'abamu okukuumirwa mu makomera awatali na kukozesebwa bw'atyo n'asaba gavumenti yeekube mu kifuba ebatwale mu makooti bawozesebwe n'abatalina misango bayimbulwe. Bwe tugenda mu makomera Amiru nkubuulira abasiraamu be basingayo tekiyinaako ate waliwo n'abatagenda kulya yidi bali mu safe houses. So n'olwekyo ng'abasiraamu tukyadimandinga tetwazza musango mu ensi tetugiriimu nti twajjuza foomu Allah yatuteeka muno ate tetugenda kuvaayo. Okwawukanako n'okusaala okwa bulijjo yidi abatabuliiki bagisaalidde Nakasero nga kino kivudde ku nkuba ekedde okufudde emba ekiviiriddeko amazzi okujjula mu kisaawe ky'essomero lina kivubo bluu we babadde bakuŋŋaanira buli mwaka. Farida Nakayiza, BBS Terefayina.